Ku Sunday ya sabiti wede twakulaga okuwanjaga emiranga n'okwazira n'okuva mu benganda z'omuwala Charlotte Niwamanya eyatwalibwa mu ggwanga lya Saudi Arabia okukuba ekyeyo n'afiirayo mu nfa etategerekekanga n'egye buli eno omulambo gwe teguzzibwanga kuno kekubeera okumanyisibwa kwonna okuva eri kampuni ya VBC Rebecca Spart eyamutwala oba ddala enteekateeka z'okuzza omulambo gw'omwana waabwe eziriko. Mama ndi mulwadde muyi bayinza butawona mama katonda kwatireko. Mu kuwanjaga kw'abazadde bano era balina n'omuwala omulala wa Florence Niwomugisha nga muganda wa Charlotte yali awagamidde emikono gy'abawalabo nga yolekedde embeera emu ey'okufa eyatuuka ku Charlotte kyokka oluvannyuma lw'eggulire lya BBS Terefayina ono omuwalabu yamutadde era n'akomawo okwaba obwe nga mulamu. Olwaleero libadde essanyu jjereere ab'enganda za Florence bwe badde bamwaniriza nga bamukulisa amagombe gye yali ayolekedde singa yali asigadde emikono gy'abawalabu. Twebaza bambi abatulwaniridde mwenna omwana waffe n'atuuka. Olukitegedde nti Florence agobye ku butaka nange nzambalidde ku mugongo ng'aswa n'enzirayo ku kyalo kisugwa ekisangibwa mu ggombolola y'e Makindye okumanya engeri gye yasimattuse okufa kyokka ebigambo ebisoose okumuvaamu agamba abaana bangi ababonaabonera mu biyumba Saudi Arabia. Buli lunaku abaayo omwana afa abaana babarepinga wagezaako okutoloka ne bamukwatira eyo baba ino makinga sure nti afa naye nga abaana bali bubi nnyo ate kiri ku ofiisi kyo kika n'oba ng'okooya otya n'obagamba oyagala kuddayo ewaka bagaana kampuni zeeno zennyini ze Uganda be bagaana mbu baabateekamu ssente nnyingi. Tawuka luna gwe mukutu ogwatongozebwa eggwanga lya Saudi Arabia okugemerako ekirwadde kya COVID-19 kyokka mu kuguteekawo bano baateekamu akanyomero kojjuza ng'okkiriza okukuggyamu ebitundu eby'omunda ng'ensigo ekibumba wamu n'ebintu ebirala. Bwe twagenda ku ddwaliro ne bamugamba nina okubeera neyo app era mukama wange n'akiteeka mu ssimu nazijuliza amanya gonna bakozesa residence yeri ne bakujuliza naye wokebera wansi era kubako options eza option ya organ donation yesookawo nekudda ebya COVID byebisembayo eri. Florence agamba mukama we yali yamujuliza dd'omukutu guno ng'alaga nti yakkiriza bamugimu ebitundu by'ebyomunda ekintu kye yali takkiriza nga keera olwakimanya kwe kutandika okuwanja gafuna engeri gy'ava e Saudi Arabia nga tannattibwa. Eyo apo kubako organ donations oba oyina okugaba ensigo yo n'ekiba kiraga nti oba wasayininga dda nti wakkiriza okugaba oganzizo era kiba kiraga nti wasayininga dda naye olaga nti wasayininga dda kyovula abaana abasinga batoloka bato okusigala nti baba baagala bulamu bulungi walaba eyo apu aba ino okutoloka okutaasa obulamu. Abudala Kayonde nga mulwanizi wa ddembe ly'abanku bakyeyo wansi w'ekitongole ki Migrant Workers Voice agamba omukutu gwa Tawukaluna gyeguli era mangi ku banku bakyeyo bagudde mu katego kano ne bawaayo ebitundu byabwe eby'omunda nga tebamanyi kyokka mwenyamivu nti bekikwatako ensonga eno bakyagiwakanya. Era bw'ogenda mu malwaliro agesudde ebibuga waliwo amalwaliro nga go gajudde balwadde ba kidney bagenda ku dialysis. Abaana tekikwewuunyisa abaana baffe abagendayo nga bamakubakyeyo okugwa mu traps nga zino nga tebamanyi era tubakubira omulanga okwegendereza tomala gasayininga sayininga togenda kugundi bakama babe bamanyi bategwa obukodyo era nakimusayiningisa lwampaka. Okudda ku butaka Florence agamba akasente kabadde yaterekawo ke yakozeseza okwegulira tiketi y'ennyonyi olwa kampuni ya VBC yamutwala okwesamba ensonga z'okudda kwe. Ne nalemera kubaami abo aba VBC ne bagaana baganira ddala era ne ku air ticket baganye waliwo omusajja omuwalabu akolayo n'angamba Dr. Fred waliwo n'omuwala omulala akola ku reception bagaye mbu ebyange tebibakwatako mbu era neegulye air ticket. Lobby nankusiima nga ye maama wa Florence wamu ne Francis Twino omujuni kitaawe beebazza BBS Terefayina olw'okubeera eddoboozi eryabayambye okulaba nga muwala waabwe akomawo nga mulamu. Nebaza ba BBS okundwanirira n'omwana wange abaddeyo bambe yatuuse wadde tuli mu nnaku ye yatuuse bulungi ali wanaliwaka ati nogera kwebaza nebaza na se kwebaza ubwa kabaka bwa Buganda ubutuvude kye turi era nongera kubasaba kutubereramo. Mbuzi za Florence obali n'ekirowoozo kyonna eky'okuddayo kukuba ekyeyo n'antegeeza nti takirina mbirowoozo era ayagala omuntu yenna alina omulimu ng'asobola okugumuwa akimukolera ddemu okunoonyeza bazadde be n'ab'enganda ze ekyokulya kubanga bonna babadde bayimiriddewo ku ye kyokka naye mu kiseera kino tamanyi waakutandikira. Siinaamu ssente yadde era nsaba omuntu yenna yina nga alina ku mulimu mba nsobola okukola kubanga manyi okola obulungi. Siinaamu ssente simanyi waakutandikira baganda bange balina okuddayo ku ssomero
ba mama teba ina sente bazimaze batambula. Wadenga bazadde be basanyufu olw'okukomawo okwe. Esanyu lye balina lya kiseera kubanga omulambo gwa muwala waabwe Charlotte Niwamanya gwote bagufunanga kwe kuwanjagira gavumenti ekole buli kisoboka egukomyewo emitima gyabwe gitebenkere nga bamuziise. Kufa weekuli kitufu weekuli naye omuntu bwaba afiiriddwa ate omuntu ngaafiiridde mu mikono gyo beera ng'okubira omuzadde w'omwana omugambe munange guma. Turu wano tukola kubintu nayo simu sijiwulirangako. Ebyokusoma byange biringa ebyafiiridde ddala sina genda sobola kunnyamba yabadde mbeererangawo nga buli kimu yakinkolera. Mikwano gya Charlotte kati omugenzi be yakula nabo balina ebirooto bye beesuubiza okutuukiriza nga bakuze kyokka mukadde kano beewuunya okulaba nti balindirira mulambo gwe ate nga tebamanyi naddirwe gulikomezebwawo. Ne kati kampuni nga ye yamutwala yeekozeewo ki? Tewali. Government yonga yo bano bantu bana Uganda omwana afudde myaka gyaffe ani abadde amanyi nti yali bwera omukulembeze w'enkya n'ekyo kiroto bakiggyeewo. Nandyagadde government etuyambi ekomyewo omuntu waffe kozi tomwagala oba mu mbeera ki oba mu mbeera ki twagala kampuni eno eggalwe completely cause they careless. Bukyanga Charlotte afa tebatuukanga keno. Ebibuuzo bikyali bingi ku nfa y'omuwala Charlotte Niwamanya wamu ne bannayuganda abalala bangi kubanga bagenda okufanga bamaze okusindika obutambi obwoleka obulabe bali mu kyokka ebiseera ebisinga ebyogerwa ku nfa yaabwe abakulu mu Saudi Arabia bagamba nti abaana bano bafa mu nfa ya bulijjo. Katonda nga yanukudde esala omulambo gwa Charlotte ne gukomezebwawo kuno tekimanyiddwa ngeri ky'omulambo gye gunaggibwa ku kisaawe entebe kubanga famire terina nsimbi zipangisa ambyulensi. Aba familia yate mama nyingi kiba na mtusa kuchalo lubuguli ya kisangwa mu district ya Soroja naziko olokubulwe nsimbi atenga no mwala Florence ni wo mugishi yandi yambye ko kuvujija bino byo nali waka atudde olokubante mukadde kanutaina kalimuko nakakola ekyamazima familia eno yeta agobuyambi.